bayoza ayoza mwenna okubeera ku mukolo omulungi bwe guti ogwekyasa era njoza ayoza omugole Paul Sembatya mulunda nnume n'omukyala we Mire Sembatya olw'omukolo guno gw'ekyasa ogutabeeranga ogulude okubeerawo gwakyasa kino njagala okuyoza ayoza bonna ababadde ku mukolo guno abagweyagaliddemu gwe mukolo ogutayogerwayogerwako nammwe abazze okugukwata mbeebaza mwebale nnyo guno omukolo gubadde mulungi era twebaza Katonda tebitagenze bulungi mbitusonyiwe tugezezzaako okukola ebisoboka ebitulemye mbitusonyiwe ate tetukoze nga bwe mutulaba wano it was a big team it was a committee it was a collective effort fena tukoze omukolo guno nga bwe mugulabye omanyi buli kimu kibeera ne mastermind mastermind chairman ono chairman yagubadde ya buli kimu kyonna kye mulaba wano amagezi gonna gonna ga chairman wa fono naye nga tukoze collective effort n'abataliiwo wano chairman n'abataliiwo naye nga chairman yabadde ku topu nga bw'omanyi nti buli embotoka ebaako steringi ono ye steringi y'omukolo mbadde driver naye nga sikoze omu tukoze fenna bwe mbali mani nkoze omu mba mulimba Yes, that's true. Yes. Kubanga Katonda abana fet. Tukiriziganya, tukiriza mu Katonda, ate Katonda atuagala nnyo. Buli kye tukola, Katonda atukulembera. Akiseka bo mkono. Ate na yafayo. Saja afayo. Yalo babulira nti eggulo. Ono Dr. John Bagambe. Yamaliriza yade aina byakola kusamuna no gwekiro mwenda. Naye kusawa emu n'ekitundu. Abadde rubaga mu kereziya. Ekintu ekyo era tugenze okutuuka wano nga yatuuse dda kaakati ebintu ebyo byafuna afaayo ne Katonda amukwatirako naye naye afaayo omanyi nga bwe bagamba Katonda ayamba ani yeyambye era njagala kwebaza okusookera ddala Hamis Kigundu atali wano ye yakulembera mbasi ng'okuwaayo miliyoni kikumi Yaddako ono omwami ali wano. Dr. John Bagambe ku lwa kampani ya miliyoni ataano nange mwenneekweka n'abalala dikito n'addako n'abalala n'abalala tetusobola okuweza biliyoni na biliyoni ze tusobodde okuwaayo okukola omukolo guno naye kyonna kikolebwa olw'omukwano olw'obuntu bulamu abantu bangi baagala nnyo omugolo ono olw'okuba omugolo ono muntu mulungi kwegamba omuntu obeera omulungi naawe olaba ku bibala kubanga ono omusajja ebintu bino byolaba si bya mwaka gumu si bya myaka kumi naye abikoleredde era bimusaanira kwegamba temulowooza nti bino bye mulaba bivudde wabweru bivudde kubanga tibivudde from nowhere gwe bw'olaba omuntu gakuwa miliyoni kikumi towooza nti zivudde from nowhere kubanga abantu bangi bakola meeting olinamu omutwalo gumu naye omuntu agandi kakuwe miliyoni kikumi tolooza nti azikuwera out of nothing aba ayina kyasasulira kati omusajja ono olw'omutima gw'omulungi kyova olaba nti ebintu bye bitambudde bwebit kati asasulwa kakatimweyise bulungi mweyise bulungi mukole enkola gyakola mubeere balungi mubantu muddize Katonda mwagale Katonda mubeere bantu balungi bule mukola ebirungi ng'omwami ono bwayogedde mufuna ebyo bye mukola bijja kusasulwa buli atanakola ino gikola si memba yekka n'abalabireko n'abaana tufaayo nnyo naye mbeebaza mwebale kwagala Sembatya eyamuza yeddako saawa yonna anti mwana bw'aba omwana aba memba